oba wali osenguddwako embeera eno manyi kyetegeeza. Bwe batyo abantu ababadde bakolera e Wandegeya ng'ogenda e Mulago bwe bazindukiriziddwa enkya ya leero. KCCA ng'eri wamu ne poliisi bagamba nti balabula dda abantu bano okuva mu kifo kino, kyokka bo ne beesuulirayo gwa nagamba. Babongera emyezi nga mukaaga, so bwe gyaggwako abasinga ne bajjamu. Era bano abatajjamu be tubadde tukoze ki, tukomyewo okulaba nti tutuukiriza omulimu gwaffe. Kyo kituufu yatuwoninga, tukole ki, tuveewo. Naye nga gye tulagale tulinaayo. Era bagamba nti mu kaweefube gwe baliko okutereeza ekibuga, obuyumba ekikula nga kino bwakuggibwa mu kibuga. Kyokka abantu bo bagamba nti KCCA yalabula abo abaali bakolera okumpi n'oluguudo. Be baawoninga bonna baali baavaawo, ffe ne batugamba tuli walako n'ekkubo. Abasitekaso be batuzaalamu abaana ate kati be bamu be batusea, tuli mulooni tulabirira abaana bamwe mwaga sitekanso, mutugo batulage wanga ne kapito we beetundira nayo mwatugobawo. Kyokka kati tufumbye emmere ebijanja biryawo nnyama zaffe kati tukole tutya? Bano era bennyamivu ku ngeri KCCA gy'esengula abantu. Okujja obuzinayiwa bintu byabo banyaganda biweebwe si kirungi. Ekyokubiri, bano bageze ekingawo ekifo tulaga kontina mu kibuga, bafunewo ekifo ekanga mukaaga kuba ziteeke abantu bakolera emirimu gyabwe. Kyokka mu bano waliwo abakkiriziganya n'enkola ya KCCA. Tukkirize kioski kontena zonna nga bazijjamu tudde mu kibuga ate ekirala ekituuseeko. Bangi ku bano balabiddwako nga basomba ebintu byabwe nga babijja mu buyumba greda bwebadde n'atera okutuukako okuwona ekibambulira. Obuyumba buno obumu badde bwazimbibwa waggulu ku mwala. Waddenga tiwabadde kusika muguwa KCCA ng'esenda abantu e Wandegeya, emirimu gyayo gisannyaladde oluvannyuma lw'ekimotoka kye yaleese okusenda obuyumba buno okugwa mu mwala. Era bano ebyokumenya basoose ne babisa ku bbali ne badda ku mmotoka yaabwe ne batuula nga n'abandi batuuse n'okwebakotulo. Kyokka oluvannyuma baleese ekimotoka ekirala okusika kiri ekibadde kyagudde basobole okugenda mu maaso n'emirimu gyabwe. Peter Mowes, NTV, ku ssaawa emu.